Ate mwatu okulya sente za jeno yoweri tibwabura Museveni ozerira. Ate yembera esawa zino omukulu Eddy Kenzo jalimu. Eranga mbyo nabi ayitamu. Agezako okuteka wembera. Ensiyo na erowozenti ate nupu ye muisa mumbera jayitamu obomukulu Bobi Wine. Ate ye chadachu omukulu Eddy Kenzo. Akasente keyezibika keyongedde okumufukira kayinja mungato. PROJOURN Media na gamba fetwe wayo kubanga tukuwa updates ezigenda masomo gwanga area Uganda ne gamba nti video soka ngano jilikinga ate mwatune tubanga tweyongera yo Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain Oman mbagamba muri big nyo era mwe bali kubanga ate kumukutu kwe muri ate ye omukulu Eddy Kenzo yeyongedde kubasajja emmekete mu gwanga area Uganda abe wayo kubanga ate bakabira muzi press conference ate n'olunaku olweggulo Maziga olwamuyisemu ate nga vaya agamba nti waliwo abagala okumutta n'akakasa ensi yonna nti waliwo abagala okumutta naye abannupu abamu bavuddeyo ne bagamba nti ffe obuzannyi bwa NRM tubumanyi omukulu bamuwadde omusimbi n'agwezibika ne bamuwa kololo namba ne bagijjuzaamu n'abantu byonna nga talina ate mwatu amukubye ku mukono olw'ensonga nti state yabadde ku side ye buli kimu ne kimutambulira bulungi nnyo naye ate mumbere yo baina exchange je bamusaba okubanga atemwatu bamukolera ekintu ekyo aina atemwatu okutambuza enjiri yomukulu muhozi kaine rugaba olwensonga nti abasajja batimu cheyamani bamusubiza omusombera abantu mu bibasi ebyenjawulo era nga atemwatu esawa zino nsholwawedde olunaku olweggulo ye ate navayo nakola press conference asobole okubanga ate ayogerako eri abantu era mukwogera kwe ate mwatu tekwabadde kwanja ulo nyo na abantu kwe babadde basubira olw'ensonga nti babadde era Kenzo bamusubira okuvayo atandike okubaako kya creatinga mu public ensi ekitegeere era nga kyekyokuba nti ateeka buli kimu ku nnupu nga bwe yagala okumutta ateeka buli kimu ku nnupu nga bwe bagala okumulemesa obulamu era mu mbeera eyo Kenzo yavuddeyo era n'ayiika ne ku Maziga olw'ekyo kye yabadde ayogera ate nga bino byonna okubikola sente abadde akikola nga for example nti akikola olwa emotions wabula akikola olw'okuba ina mission jagoba aina mission jabala omukulu ono Kenzo aina kyagala okugusa naye ngate ensi amaso magule wabate agala politics awoza bichi politics bichi lwaki ate ye ng'omuntu banabanja ba NRM bali okukivuluke twalaba bamuwa kololo okololo tebatera jigabira abantu twalaba bamuwa ebintu bingi okitegeera bantu banji abaliyo batimu cheyamani batamale mirundi bonna ba NRM baliyo naye teri yamugamba nti ate kivulo kifudde politiku naye kati okuba ina mission gye bamuwa oluvannyuma lw'okulya omusimbi gwa tibuhabula ogutaliikika kati yesawa gye mawulire atandike bonna batandika batyo bagashumba batandika batyo bamawo buli omu atandika bwatyo atandika nga aina kyagala okwogera kumbe ate ayagala creatingawo atmosphere etandika okulumba Bobi Wine ayagala creating ya atmosphere yerumba Bobi Wine naye ensi edaba naye nga ffe ku PROJOURN Media tuba tukuwa live updates ezigenda maso mugwanga area Uganda likinga commentinga era o subscribinge ku PROJOURN Media.